Ladies and gentlemen, so much welcome. My name is the one, the King, King Smith on the MIC. Watching dance because I'm going to be talking to a DJ Onako Rwaya. Sajana Vera Mbiuma. I don't know disc joker. Lwaki abasinga bakitwala mu ngeri endala naye tugenda kwa tukitegeera. Kyazo omukulu amanyiddwa nga Jacob Omutuzze okudembe FM. Ladies man, omusayagala nnyo abakyala era akolagana nnyo n'abakyala lwaniya nnyo abakyala olw'ensonga alina omukyala alina n'omwana omuwala. Ladies man. Webale. Agamba ngo kumpadde kataito kanene. Nakalaba ku Facebook oli otya? Ejendi tato gamba otya. Bulungi. Olistedde. Maanyi nga mangi. Webale kuyamba. Omawe wali n'omwana gwe nakulaba ngo oyamba mwana. Omusanga omuvuko okuyamba sebo si kyangu. Njigira kuggwe. Wa? Wala kyali. Tetugenda soka yanjira akola ku BTN. Bampise DJ Jacob Omutuzze mbalamusiza ko najje muli chairman of the 32 Bunamwa division nesimbye bakyali banga bali ku TV mundabiranga ddala ngobera mbunamwaya nenga kyekiro amanyi ogenda no kikuba no mpola ogenda waguza lwakwa twate sante alisoka yali kimamu noganya okuntima nako kimye nange nganide nena okyaganide ine biroto bebirala biroto bebanange kambuzeemu tutandike ku people power kadi yo wagifunye kadi tukyali mu kamifu ka kadi newa bajimpadde bate bajimpadde bajja kumbulira gasiya waabwe nenjaba kuba akalulu Wenago banaleeta nja mukuba akalulu mulo kati batagikuwa ogenda kujja ku chiko independent ate mukuba akalulu wasazeewo dda nze nagambe omanyi nzije ekintu kino namanya mulimu obulabe bungi mulimu abantu bajjokera ku makyo gula kadi eyo yenjiddeko mulimu abantu bajja kukola obuntu obukisolosolo mulimu abantu bajja okunvuma byonna nabyetegekera ne kati ndi wano kugamba oba bajimpadde oba tebajimpadde nja bakuba akalulu Jacob otandise okwogera nga eyalidde nze siryanga era sagala kulya byonna byenina mbijje mu ntuuyo zange nganze omuntu mbijje mu ntuuyo zange nakubeera n'amagezi gakola bw'onoogana okubeera mu magezi gakola ojja kufuuka nga bana bagenda basabiriza Museveni otegeera abateekayo engalo zaabwe ne babateekeramu kyokulya nze muganda wange bintu kimu kye nnina. I'm not that person. Ennyumba yange gye nazimba eriko swimming pool ndigikulaga lumu nga tukola biography yange otegeere nzaani naye nga byonna bivudde mu ntuuyo zange sisaba nk'omuntu wadde n'ogunako mu kusaba nga nina emyaka 14 girako mu kusabiriza okuva nga nti kaneekolerere ekibiina kyammwe kitutandisa okuluzinga abantu betwandiise nga mpagiruwaga twalabye basajja mivule yayisaawo olunaku leero bajjo kuva ggulu actually agamba yabavuddemu olw'ensonga ezitali zimu. What is your take on this as a party member? Buli muntu alina endowooza ye mu byebufuzi ate buli muntu alina endowooza lwaki yagenda mu nuupu mulimu abantu abamu bagenda for the sake of okufuuka mukwano gwa Bobi Wine nembamu abantu abagenda for the sake of struggle y'ekibiina nembamu abantu abagenda just olw'omuyaga kale ate nze njawukana abo kyekibiina kyange kisoose okufuna nagendayo olw'okubanga ekibiina kirina endowooza ennungi y'okukyusa obukulembeze obumu obuluddewo oluusi obuganya okuterera so ensonga ki ndi mu kibiina ekyo naye nza okukera ku makyo okusanga nga bajjo yagenda mu kibiina kya nuupu nga mukwano gwa Bobi Wine nga tageze for the sake of nti kibiina kyagala kukyusa ki ne mugenda kusanga nti no buli muntu alina ensonga ye waki yagenda mu nuupu naye ng'avuma abantu be batajje bali mu nsi okitegeera naye ate sijja tusobola bagaana kuba tusobola bateeka katonda tukeeka omutima n'endowooza z'omuntu sobola zitegeera wazira ebikolwa bye kino kirekawa mmwe abanuupu abanuupu nenda oba ng'olina omulamwa n'ekigendererwa kye kyakutwala mu nuupu bw'okeera ku makiro nti nagenda mu nuupu kukyusa bukulembeze weeyise ng'omukulembeze asobola okukyusa obukulembeze bw'ogenda nti nagenda mu nuupu muyaga oguliko tebagenda for the sake of the love eya kibiina kyebaagala oba byenjogera so mulimu omuntu abamu nga bo bagenda for the sake gundi agenze mbadde fani wa Bobi Wine kuba tebaawula Kyagulanyi Ssentamu ne Bobi Wine tebamwawula bona bakyamutwalira kuba mu ttulu bali erimu kumbe oli omusajja yalinya dde ennyonyi ali mu nnyonyi ddala otogera ku bantu abalina amaloboozi agakabi oba abantu abali powerful mu Uganda Kyagulanyi ali mu namba 3 namba emu Museveni yes Museveni okubiri Kabaka Mwenda Mutebi okusatu Kyagulanyi why nope kugwe it's a personal question why nope nagenda mama nge yalwa ne NRM tatanga wa DP so nagenda okutunulamu wenti ngandabira ddala nze nasi muntu wa byabufuzi togende wa maama wa NRM yakugoba togende wa taata naye yakugoba kati ngamba nti sigenda mu byabufuzi naye lumu mba ndi awo ekyasinga n'okunkera ku makyo kumpayiza okugenda mu nuupu omukazi gwe nasanga agenda okuzaala
ne mwetika omutwala mu ddwaliro wenategera nti ekitundu kyembeeramu kyetaaga obuyambi bwe yona sikifaako nyamala kirabako n'amaaso gaide ngamba mulimu omukazi eyeetaaga just transport okugenda okukola ki okuzaala nengamba kanjoyi ningiragera mu kibiina ki siswagera mu NRM kubanga nagera mu NRM ine byenzijukiza kusaidia mama wange siyagera mu DP kangende mu nupu kituufu abanupu muli baseegu ng'abantu bebagamba si bonna majority singa bulungi baseegu naye si bonna. Let's take it to 100%. Tuwe mu percentage. Percentage? Abaseegu muli bameka mu balinga ku percentage mu nupu. Watunya nupu about balinga nga 30. 70% nga si baseegu. Nkubulira bino. Nkubulira. Mbuza ku lwaki? Jako botegera kwa kibiina kyo. But buli omu avaayo agamba muli baseegu muli bawemufu lwaki? Mbuza ku lwaki? Nti nupu nga ye ina abantu abategeera. Naye waliwo abantu abamu abali mu miyaga. Wave. Ate abantu baba batono. Osokera kumacho creatinga Facebook nobe na account nga 2. Omuntu ogu. Kitegeera. Oba nga 3 oba 10 omuntu ogu. Nga gwe se kitole ku nga gwe 7 oyina amanya genjawulo. Notandika okuvuma ng'okyusa accounts. Because babikola. Kitegeera. Naye abantu abali understandings ye muntu asooka okulowooza nga tanakwatula. Gye bali mu nupu gye bali bangi. Abazanye empiki botamanyi na kumanya. Nga ye omulimu gwe kutuukiza kiroto ky'ekibiina kyekyagala naye wakamu obuzibu buli nti ate ababi bagenda kuleetera abantu abamu okukyuka buli wokera ku makya n'ovuma omuntu ku Facebook olina omuntu gw'ogoba mu nuupu oyinza okuba nga tokiramanyi nga tokitegeera ng'omuntu nga tekiri direct gomayo okera ku makya okudda ku Facebook yo notagingamu n'okola obusolosolo ng'obuvuma obukola ki olina omuntu agoberera eyandibadde ayagala okujja mu nuupu naye ebikolwa bye biraga nuupu gy'ogamba ate ya tabu nnyo okusinga government eriko. Second point, abasinga bagamba, let me ask a personal question before tugenda ku ekyo ekya second point. Bakuvuma abanopu, but after no begattako. Lwaki? Just in 1 minute. Lwaki? Because certainly yabanvuma natunie ekibiina. When natunie ekibiina nga kina goals zenetaaga ng'omuntu. Majority abantu zibetaaga. Nengamba let me join this group. Okitegeera. Nenjoining ekibiina because China slogan ennungi twagala bukulembeze bukyuke wonna okuva ku LC1 okuva ku wonna bukyuke na ukyusa muvuma abantu nge picture gye mu branding zemu ya buseegu kati nze sivuma avuma oyo ye musiri kwanga kyanoonya takimanyi nekyagamba okukyusa takitegeera bwebanga okedde ku makyo omuntu omujjeko eddembe ly'okwogera atasobola kwogera kibiina kirungi kiba kitegeeza nti ogera muziyiza agenda kubeera suffocated wanabe suffocated ajatuuka ekiseera yekyawe enkolagana yo ne Bobi Wine erieti Bobi Wine mulabidde ebbanga ddene ddene nnyo nnyinza ku bantu abandi bamutegeka mu bivulu mulabidde ebbanga ddene naye nze Bobi Wine si ye muntu gwe beesingirako nti no kyali wange nnyo kiri awo era ne mba mu kizibu sobola mukubira simu nga nze wesitakubira Juliana nesitakubira Kenzo nesitakubira Lema bantu bati nnyo bayinza okukubira nga ndi mu kizibu Bobi Wine sobola muteekako because Bobi Wine ensi gyali munda nange gye ndi mundala wala tufena tuli mu nsi gye bayita Uganda naye ensi buli muntu alina engeri ensi gye yamuteeka mu position ye kati Bobi Wine ali mu kiti kiki kinaga nti wetwogera abantu abasatu abali powerful right now Bobi Wine akwata kyakusatu. Is Bobi Wine untouchable? Teri muntu atali omuntu ekatali atali suppose kubeera untouchable ye kabaka era still ne kabaka naye wotune history wa Uganda bakijjawo ddeekyo bwogenda okutunulira ebigenda mu maaso omwana omuganda ali mu kufa slowly but sure omwana omuganda gwe bayita Sentamu oba Namagembe oba omwana alina nga muganda bwogenda obatuna ku Facebook abasinga obungi baganda kizibu nnyo okusanga omulugwala ng'akutte mu nviiri z'omuntu omukulu waati nkubulya kino bye byenkugamba biri alaali kizibu nnyo okera ku makya okusanga omwana omunyankole ng'akedde ku makya n'akwata mu mutwe gw'omuntu omugyamu enkofiira bw'otawa muntu omukulu kitiibwa ne Katonda oba tosobola muwa kitiibwa omuntu omukulu yenna yenna abeera n'ensonga waki yakula kati omwana omuganda oba abaana baliwo kati saawa zino tebakyasobola kukera ku makya gwetuuka baatuse ne bagamba kabaka aveeyo ayogere naye nga banuupu kabaka aveeyo ayogere naye nga baki banuupu naye nga baki Uganda. Jacob, ekibuzo kyange abasinga they claim buno Bobi Wine changed a lot. Kenzo, your friend, personal friend, yavayo n'agamba
chaliwe takwata masimu tamuddamu ayagala tamufuna same thing budget yavuddeyo nakyo nga akiclaiminga basajja balaba yagambye muno bamusiba teyalaba ku Bobi Wine gwe yali naye mu struggle ng'agenza omukyalira oba omuwolereza oba omusindika legal team ya NUP okitegedde nga kabulaza kino what does it imply? Omanyi nga we nagambye mugundi eno nti abasinga obungi bali mu NUP for the sake of tamu waki balimu mulimu ali mu NUP nga mukwano gwa Bobi Wine kuva dda natuuka ekiseera nga Bobi Wine takyasobola muwa time gye amwanga ku luli ekyo ne kimunyiiza anabeera biased mu mutima ne mbaamu oli eyali alabira Bobi Wine ewala kati nze nategeera omuntu kasita ogaggawala okyusa embeera zo n'abantu mikwano gyo gikyuka bw'obeera n'abantu bwali obeeredde namu bubwavu nojja nga otambula nabo paka mu bugaggabo batini nnyo abo era otuuka ekiseera nogaa nti eyalina obukadde ate alina akakadde n'ofuna obukadde 10 n'endowooza yekyuka ninga egyolabamu ebintu bikyuka Bobi Wine teyakyuka Bobi Wine yoyo kuva dda naye lwakubanga bali tebamutesitingangako jjukira lulinga omukubira oyita ku manager we njaga kutimba ku kivulu kitegera ng'akuli distance kati wano mu struggle I think nofuka mukwano gwe nnyo noza nti oli mukwano gwe kumbe oli si mukwano gwo so ndowooza endowooza efosinga abantu bannyo okulooza nti bantu bakyali okitegeza tekiringa kukola ku makyongo obadde noyogera n'omuntu nnyo buli naku kati najja kuyamba n'okuba kaddiini ofuna miliyoni zo nga 4 eza $. Trust me on this oyo omuntu badde okyaddamu mu time y'emu obwongo bwo n'ebikolwa bye n'abantu bogera okuddamu ku mitinga bajja kukyukira ddala totale bw'otakkiriza ekyensi ejja kukulema ejja kukulumya nnyo omuntu we abantu ojja kera ku makyanga mu famire mulimu abadde omwavu n'akera ku makya n'afuna ssente ng'okujja ewaka kubalabako mulaba ng'ekyamagero nga ne mama ayinza okuva ne ku ntebe kwabadde atudde agimuwa atuule olina okukkiriza nti abantu bakyuka according to the capacity so baka kiboyina eri Kenzo Bajjo ne Ssaabasajja Mivule kimu kyokka kyakakutegeera nti Bobi Wine ali mu nsi endala ensi endala etekyali mu level gye twali tumulabirako nti level gyali mu ndala ne gye twali tumulabirako ndala buli muntu alinya level akyuka n'emikono gye gikyuka. Let me draw you back katono nye mabega wagambye abantu basatu bosobola okukubiira nga oli mbuzibu badde nga abantu basatu Kenzo, Juliana ne Rema kino kitegeeza kino does it show muno oli wa mutima mubi eri abantu abalala? No yawula mubamu omuntu gojja okugamba ekinu nga tajja kukugeya katajja kutambuza ku mimwa gy'abantu ojakira ku makyo okubira omuyimbi omu adde muka kukuluka abayimbi kati oyo golaba ajja tusabiriza kino benkugambye niwemba nga muwala nga alwadde niwemba nga ndwadde bangi amusijja kakisikwadde bu just abamu bangi nyo bezokugamba ne Hudaman gyali okitegeera bangi nyo bezokugamba nembamu abantu abamu botasobola kugamba kizibu kyo nembo oyogera bono n'abayimbi ate mbakozi banno because we believe muno mbakozi banno bosinga okumala nabo obudde okusinga abayimbi mbakozi bannange ka just omuntu gayinza okugamba nga nekizibu ekyamaanyi alinganga Justin Nantume ne Bina Baby olusi ne boss waffe Moses Katongole wataba nga ye waliwo Ben wataba ye waliyo Sam Gombya banyi nekisinze nabo era still abantu boyogerako bali mu tubandade mbyaba industry gye tuli muze nawe entertainment bandi badenga old era artists those are old era workers lwakimba new era bano tina mugwenda bamu ate nga they imply bagamba muno association yo nabo steady at peace kati kankuwe kati olaba wachi bali Bina Baby yomu ku bantu banjigiza okugera ku radio ngana kajoininga radio Sam Gombya na meeting ku Dembe nga oludde yansanga ku ngandi ngakola ku Dembe ne Sam Gombya mukazi we mukwano gwange otegera ate ye muntu father figure ye muntu gwenjogera na ebintu ebi person Justin Nantume ye muntu gwenava naye ku Dembe nkadde nga tutoba samanyi bulungi byange amanyi n'ebibi byange so bana abasikadde mbagamba naye mulimu benne kusisa nganze besa kwakera kumacha gamba muntu mulala aha kebabenga balidio presenter banange ba TV presenter nso kubira Douglas neso amukera macha mugamba ntino nino obuzibu bwa sente wala omuntu goso gamba obuzibu bwa sente n'obuzibu bwa family n'obuzibu kadaga so mugamba obuzibu bwa family because chali wange so mugamba obuzibu bwa sente nate wala omuntu gwenso gamba ate n'obuzibu bwa sente na understanding nkwenenge ekyokulabira ko wani
abikeso omuga nti n'obuzibu bwa ssente nakitegeera oba sekita William nakitegeera okitegeera nti mubamu mulimu level z'ebintu abantu ate onaweerako bakulu naye kati just okujjayo katono nnyo katwebuzemu oli mulogo nze siri mulogo lwaki abantu bakirowoozayo batyo yentegeera yaabwe oba olina byokola nga bya kirogologo nedda otuuka ekiseera n'okola ebintu ebiri extraordinary omuntu alowooza nti oli mulogo naye woba negendereza nnyo kizibu nnyo okumala omwezi nga sport sikoze emitwalo 10 ngende banyambulira ekitambo sisobola kikkiriza because manyi ekibi tekizikiriza kibi ekirungi kyekisigiriza ekibi okitegeera so omuntu womukola ekintu kyabadde takusuubira n'okola ekintu atuuka ekiseera nagamba omuntu oyo ali mu nsi ye mulogo ninga ate oba toli mulogo just okoze ekintu kyabadde tasuubira kukikola kati waliwo nomu nasooka nengula love 4 nenjiwa omuntu nga nina omutima omulungi nenjiwa omuntu nagikuba yonna neggwawo nenzisabira nga sijja kuddamu kuvuga motoka obulamu bwange bwonna mbadde sivuga motoka nona kunagane kangula emotoka nali mutoyi nga ndi mutoyi bakozi banange ne bagira ngamba ekiya kiguze kawunde 13 naye amafuta kigenda gajjawa oyanaji mutoyi nga ulira nange kubaka tegento mbategedde mbamanyi nagulawo nenfuluma obagamba ki siina otambula butamuzi mbalaga nti mbawulidde nentambula nengenda okitegeera mpaka nakato kyagivuga nkyagivuga ate wenalesenda ate nebagaa nti ate yalidde wa Museveni kale kwegamba mulimu abantu abamu nga obaga emaanyi goyogeza nti omukulu yaseesezaamu nze mulamu bwange nakamumitinga emirundi 2 ogwasembayo namugamba nti byonna nobikola naye ffe abavubuka tetukutegeera ogamba nti nowarwana naye muganda wange ffe abavubuka tetulabanga ku lutalo kolera abavubuka bajja kutegeera noddeeyo nodda mu ofisi yo simanyi biki naye ngaogenda kwetegeeza President Museveni si ye mubi wazira ababaka betusindika mu parliament abantu betulodde Museveni be babi ate saa zino kyekigira okwapeninga ku president waffe wa Nuupu Bobi Wine singa ye omuntu mubi naye abantu abamwetolodde balina enkokolezi ate nze simwetolodde nnyo ne Edi Mutwe omunenyiza bwereere waliwo abantu abazannya empiki z'ebyobufuzi botamanyi kati mu lulimi oluliwo bayita ba mafias abasookera kumakya okukulemesa okimala lwokedde kuma kino obeera nga wakodde omulimu naye nga omuntu akuwadde omulimu takukkiriza otuuke wa boosi wokumubuli ennaku yo bebo bamafia byenkugamba nti President Museveni sibu osobola okutuuka President Museveni nakuwa milioni nga 10 ogenda okufuluma kuva mu State House okutuuka wansi ogende mwina milioni nga 2 oba ng'emu ninga esigadde zonna bamafia bazitoddeko kyekinyenga nti kati nga President ye Museveni nga ye si mubi nga ye kubanga asindika ffe Kenya ffe tusindika emigunwa mu parliament gibeereyo wekituuka eyo gyegikiriza okukwata ku ndagamuntu gyezikiriza kuleeta OTT gikiriza ebintu bingi mpumula ddi radio lwaki oyagala mpumule nkaddi ate watu bonna weyogeddeko baselekita gye twabawulira nga tukyasoma ne bakyali ku radio ne Douglas akyali ku TV Douglas mukulu gwe Douglas omumanyi Douglas naye mukulu Douglas ayinza okuba nga aweze emyaka 15 oba 17 mu industry ebyaddala badde manya egy'obukulu era n'obukulu mukulu wakavuga emeka emyaka gyange mituufu ngamba mu radio mingi kwale gye nasooka okutobanga gye okuze mwagala enkyukakyuka mu ggwanga naye mmwe nga enkyukakyuka kati wandibadde nze wankwata dda nonteekaawo wooli system netambula gwe netugenda ekirungi ekiriwo ne ku radio yange kwenkola kuliko bangi benayamba okufuuka we bali okitegeera ekirungi ekiriwo sinze muntu akoteggera buli muntu ina gwendeeta abeera successful bagamba olina enkokola tumalirize n'ekyo nze sina nkokola omuntu agamba nti nina enkokola yatamanyi kikyendi nze naleeta Silk Stewart nze naleeta VJ Junior okimanyi VJ Junior yasooka kwogera mu programu yange okukola ku radio obadde okimanyi obadde tukimanyi Silk Stewart yasooka kwogera mu programu yange okukola ku radio otegeera bantu bangi besojaga nti gundi because sayamba kweraga nayamba because manyi nti nno agali awo wamu marayo agali pastor Muganda gegaluma ennyama Jacob ekibuzo kyenyayo sembayo nakyo mpayo ebintu bibiri ebiri ku strategy byogenda okukolera eggwanga ekitundu kyekyo bunnamwaya ekisookera ddala ekiyitibwa obumu unity
ekigambo unity kibulamu bunamwaya nti abavubuka bali mu nsi ndala n'abakadde bali mu nsi ndala. So nganze ebintu by'okusookera ddala okukola unit then okukolera abantu I think. Okay, oyo abadde DJ Jacob Omutuzze tujja kuba LC3 to be Bunamwaya division okateekako chairman LC3 to be Bunamwaya division. DJ Jacob Omutuzze amaze emyaka mingi nnyo ku radio nga tayagala kuwumula atalangira banno obukulu so ate nga yagala enkyukakyuka. Nja kuba mukomyawo si mafia nja kuba mukomyawo nja kuba mukomyawo atusobola okwako nga tukola biography atubuulira ekisooka y'omu ku basajja abagala ennyo sympathy vote ate ng'omu ku basajja abayita omuyimbi era yagala ennyo sympathy vote era nga y'omu ku basajja Tereza ebigambo byogera sympathy vote sikyagala nga nako naye kikuleetera ekindeetera okwogera byempiseemu si kwagala gonjagale kugamba gwe atalina ssuubi goyinza okuba nga oli bulungi. Do you believe in a saying that goes birds of the same feathers flock together? I do. Kivula bakwatagana ne Kenzo amanya gange mbadde nze zeno kankubulemu kino ebyaddala goyinza okuba nga tewalaba nnaku nagiraba naye sigenda njikuba abantu mu maaso then tomanyi lwaki oli mulamu. Jacob, omusajja yafudde omusajja yafudde yazanya Black Panther Chadwick omanyi Boseman mumanyi omanya ni yamusomesa simumanyi ne manya yamuleta mu film Denzel Washington yamusomesa ebya film byonna n'obulamu bw'omuteekamu ssente yayimira n'agamba neebaza omusajja ono kunsomesa. yakyogerera wa ku time ki ku budde ki kakati abaleta kyogera bulwagira kakati ne ku profile ye lwakunga buzibu bwe tulina tetwekolako biography yaffe tugiteeka abantu gimanya nalwadde nkububulya nti wajje nayita naye sinsi tebiriiwo ndi wadde mba byogera mu life yange yona gye mpitira okulaga nti nno wali omuzungu omusomako nalaga noga omusajja ono yafuukako upcoming naye nti tubiina. End with this, what is your cause in life? Njagala mu tikitiki asatu. End with this, what is your cause? Nga Jacob Omutuzze so atujjo kye kya sympathy vote cause mukame cause yange mu life kwe kukyusa endowooza z'abantu nga bano nti obulamu bw'omuntu osobola obuyigiramu n'okyuka n'ofuuka omuntu wa kabi. Obuzibu abantu nga bano abalina amaloboozi baagala nnyo okulaga nti awulira obuzibu abantu nga bano baagala nga mmwe mwagala nnyo okulaga nti obulamu bwangu nnyo obulamu buli muntu alina engeri gy'ayitamu. Bantu bangi nnyo abasobola okuyigira mu bulamu bwoggwe obulamu bwo kyamagero. Yigiriza omuntu omulala abeera inspired about your life. Tokkiriza abantu nga bano okukuteekamu ekizimu kyabwe bano abantu bali evil. onafuuse mafia ku show yange amanya ndowoozi nze the one the king himself tukwatagane ate leka naawe birds of the same feathers flock together katusubira ntu nga bano abaagala ennyo ennaku tujja kuba tubayigirako ebintu bingi nnyo okulaba nga ate tukitwala ogenda maaso. I love you so much, bye bye.